Lunaku lwajjo president mwakimanya yalayira muzeeyi yalayira abagamba nga tajja kulayira balabye nga alayira ekyo kikulu nnyo nange olwaleero ndayidde nsiima nnyo Mukama Katonda olw'ekyo nsiima abantu b'e Kakumiro ne Kibale bantandikisa natandika politics yange nga ntwala Kibale yonna ennene nsiima mukama wange President Museveni olw'okundabamu obusobozi okuviira ddala nga nkyali muto nze natandika okukola obwa RDC nga nnina emyaka 26 gyokka so mbadde ne muzeeyi nze mbadde mu gavumenti natandika ndi deputy RDC nankuza ntandise bwentyo naye ng'ate oluvannyuma nali era abantu b'ewaffe eyo bandabamu nali kansala wa disitulikiti njagala okuba ekifaananyi okuva ku bwa kansala bwa disitulikiti n'obeera prime minister wa Uganda and so njagala okusiima president obwesigwa n'okusiima bannayuganda okuba nga yalemwanyaniriza emirimu tugikoze mu bungi bwajo kati ng'e Kakumiro we twatandikira nga disitulikiti eriyo yajja twatandika ng'enguudo teziriyo eza chorus kati chorus tukyalina endala zetugenda okukola tukyalina amasomero tusigaza amagombolola amabale n'amalwaliro magombolola amabale tukyalina ne district hospital tetunagimala n'ebirala naye naddala nnyo okulwanisa obwavu twagala abantu babeere n'ennyingiza mu maka household income yebadde signature yaffe nga NRM tulina flagship program gye bayita PDM tujja kugyongeramu amaanyi tujja okwongera okulwanyisa obukenuzi naddala obubadde mwabo abaagala okukenula ssente za PDM obukenuzi mu gavumenti tujja kubulwanyisa president yatugambye kati tayagala kwebaka era ffe mumanyi tubadde tetwebaka nze mbadde tiimu nosiri si kyekyo kubanga gavumenti nze bwe najja mu ofiisi wano twagezaako okulaba nga tusosowaza okulondoola ssente z'omuwi w'omusolo tubadde tutambula ffenna nga tulambula ebitongole ebyenjawulo naddala Kampala wano mbadde tutambula luguudo tulaba mu kiro nakiri and so tujja kusigala nga tukola ekyo kyennyini naye njagala okusiimira ddala president okumpa obwesigwa n'anfuula prime minister wa Uganda omukazi asoose Uganda bukyangeera ekyo kikulu nnyo mwebale nnyo mwebale Thank you so much. Kweta Kibale covering 3 districts now Kakumiro, Kibale and Kagati. Then I remained in Kakumiro after the 2 districts were created. I want to thank my people of Kakumiro for always entrusting me with this gift of leadership. Then I also want to thank the President of the Republic of Uganda. I'm what I am because of the President. He identified me when I was still a young woman at the age of 26 and I became a deputy RDC. It is because of that foundation that I am a leader you see now. So he has entrusted me from that time when I was still young up to now. And I want to thank him for entrusting me with the leadership to be part of his cabinet in that big position of Prime Minister. So I want to thank him. I cannot thank him enough. He has given me an opportunity to serve Ugandans. And I believe Ugandans have seen my capabilities. And I believe he has also seen my capabilities. And so I want to thank the President. For the people of Kakumiro, we know that we still have a number of things which are not yet covered. We have come from far. We did not have a district, the district came. We did not have Tamaka roads, the Tamaka roads came. We have constructed schools, we have constructed health centers. We still have a few sub-counties without secondary schools, without health centers. So that is going to be our focus. We still have some parishes without a primary school. So that's going to be our focus, so that our area is covered and nobody is left behind. The other thing we are focusing on now is to fight poverty. We want household income. We are going to support the president once again. I want you to remember that Paris Enrollment Model is our flagship program. Now that flagship program has got the country from 33% now to 30%. Our people who are not yet in the money economy are 30%. So that is our focus.
focusing on the 30% of our population that are still working only for the stomach. And some of them are in my district. I cannot deceive you that my district is 100%. And so our focus is going to be on fighting poverty, to fighting corruption. Because even in PDM, there are people who have been, playing games. The president has told me, time no sleep. So we are not going to sleep, and you know me, we have not been sleeping, by the way. So during my tenure as a prime minister, the number of changes I brought in the office. One is focusing on oversight. We have been following up government projects and programs across the country, and that has been my signature. Taking the office of the prime minister from the S's to the ground, and I believe I've been moving with you people. So that has been one of our achievements. We are going to also to continue monitoring. You have seen by the time we came, Kampala was all potholes. We have been monitoring to make sure that Kampala city, our face for this nation, gets better roads. And somehow we have done our good work, and I believe the communities appreciate it. Thank you so much. Okumala bwe maze okulayira, njagala okusiima Mukama Katonda olw'olunaku lwa leero, okusiima Mukama Katonda olunaku lwajjo President mwakimanya yalayira, muzeeyi yalayira. Abaagamba nga tajja kulayira baalabye ng'alayira. Ekyo kikulu nnyo. Nange olwaleero ndayidde. Nsiima nnyo Mukama Katonda olw'ekyo. Nsiima abantu b'e Kakumiro ne Kibaale bantandikisa. Natandika politics yange nga ntwala Kibaale yonna ennene. Nsiima mukama wange President Museveni olw'okundabamu obusobozi okuviira ddala nga nkyali muto. Nze natandika okukola obwa RDC nga nina emyaka 26 gyokka. So mbadde ne muzeeyi, nze mbadde mu gavumenti. Natandika ndi deputy RDC nankuza, ntandise bwentyo. Naye ng'ate oluvannyuma nali era abantu b'ewaffe eyo bandabamu, nali kansala wa district. Njagala okuba ekifaananyi okuva ku bwa kansala bwa district n'obeera prime minister wa Uganda. And so njagala okusiima president obwesigwa n'okusiima bannayuganda okubanga yalemwa nnyaniriza. Emirimu tugikoze mu bungi bwajo. Kati ng'e Kakumiro bwe twatandikira nga district eriyo yajja, twatandika ng'enguudo teziriyo eza chorus, kati chorus. Tukyalina endala ze tugenda okukola, tukyalina amasomero tusigaza amagombolola amabale n'amalwaliro magombolola amabale, tukyalina ne district hospital tetunnagimala n'ebirala. Naye naddala nnyo okulwanyisa obwavu. Twagala abantu babeere n'ennyingiza mu maka. Household income yebadde signature yaffe nga NRM. Tulina flagship program gye bayita PDM. Tujja kugyongeramu amaanyi, tujja okwongera okulwanyisa obukenuzi, naddala obubadde mwabo abaagala okukenula ssente za PDM. Obukenuzi mu gavumenti tujja kubulwanyisa. President yatugambye kati tayagala kwebaka, era ffe mumanyi tubadde tetwebaka. Nze mbadde tiimu nosiri, si kyekyo kubanga gavumenti nze bwe najja mu office wano twagezaako okulaba nga tusosowaza okulondoola ssente z'omulwa omusolo. Tubadde tutambula ffenna nga tulambula ebitongole ebyenjawulo, naddala Kampala wano mbadde tutambula luguudo, tulaba mu kiro nakiri. And so tujja kusigala nga tukola ekyo kyennyini. Naye njagala okusiimira ddala president okumpa obwesigwa n'anfuula prime minister wa Uganda, omukazi asoose Uganda bukyagenda. Ekyo kikulu nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Thank you so much. I want to thank the people of Chinchizi Eastern Kanungu for the confidence they have continued to put in me to represent them in the August House. But this also is a testimony that I have not betrayed them. I have represented them to the best of my ability and ensured that Chinchizi Eastern Kanungu continue to make progress. What I pledged, like I did during the campaigns, that I will even work harder than in the last term, ensure that the people of Chinchizi East
continue to get services, because over the last years when I've been a member of parliament, there is a lot which has been achieved. I have been their voice, and I'm sure the people of Chinchizis and Ugandans know that Dr. Chris Baryomunsi is a loud voice in the parliament of Uganda. I am not the silent MP or a quiet MP. And I have also lobbied for many services for my people in Kanungu, and also used my own resources to support development in the area. Now, the coming term, we shall be able to consolidate and scale up some of the services we'll be providing, ensuring that people have access to safe water, have access to decent housing, have access to better health care, better education services, and most importantly, I will be supporting the government programs of wealth creation to ensure that the people of Chinchizis East and Kanungu, and indeed the whole country, those who are in subsistence livelihood, can get better and join the money economy. And I also want to thank President Yoweri Museveni, because he also appointed me as a minister, and I have been serving in the government as a minister, and I have tried my level best to serve my country, Uganda, and the people in Uganda. Uganda, Honorable Minister. Tano bangamba ndi parliament okuva 2026 ate njagala kwebaza abantu abalonzi ab'Echinchizi East kubanga babadde bampa akalulu ne banteekamu obwesige. Nange nga MP ngezezaako okubakolera ate ebingi ebitukoze mu constituency ne mu district ne mu ggwanga. Basuubiza nti kadde nyina amaanyi agasinga ag'emabega tugenda kukola okulaba nti abantu baffe ab'Echinchizi East babeere bulungi, bafune obuweereza, okusoma, ebyobulamu, amazzi amalungi, enguudo, masanyalazi, ebyokugoba obwavu. Ezo zonna programs zetubadde tukola tujja kwongeramu amaanyi tulabe nti abantu baffe akalulu ke bampeereza kabe ak'omukisa, bafune okuweereza, tugende mu maaso n'enkulaakulana n'obulungi bw'abantu. Obubaka bwa President bweyogeddeko njagala n'okwebaza President Yoweri Museveni kubanga yandonda mu baminisita, ate mbadde nkola nga minisita mu gavumenti ye, n'asookera mu minisitule ery'obulamu, egenda minisitule ey'amataka, ate kati mbadde nsavinga mu minisitule eya ICT ebyakalumagezi n'okulungamya eggwanga, ate nkoze kyonna ekisoboka okuweereza eggwanga lyange. Ate ndi musanyufu okulaba nti olwaleero tumaze okulayira, ate nina amaanyi ag'okutandika mu palamenti e12 kujja kuba mulaba omuliro mu palamenti ngo tukiikirira Abannayuganda. Nebale nnyo. Omuntu omwavu taweebwa kitiibwa, omuntu omwavu tebamulaba ng'ow'omugaso. Kakati omukulembeze bw'agamba nti kino ekisanja teri kwebaka, nina okubajjukiza emisana n'ekiro nti tulina okukola tusobole okubeera n'akasente mu nnyumba, tusobole okubeera n'akasente mu nsawo, okuba nti tusobole okwetuusaako bye twagala. Bannange, ensonga ey'okubiri eri ku corruption. Omukulembeze yayogedde n'agamba nti ku mulundi guno kino ekisanja kyakulwanyisa bukenuzi. N'abategeezezza era mbadde nga mbagamba nti corruption muzimu gwe tutasaanidde kweriraanya, kubanga kibi nnyo, kiziŋŋomya service delivery, kizza emabega emirimu gye twalibadde tubatuusaako, kwegamba ebintu ne bibulankanira awo, abantu ne muba nga temusobola kwetuusaako oba tetusobola kubatuusaako buweereza. Corruption kya mirundi ebiri era mbadde nga mbagamba mu kalulu nti gwe bawa ssente naawe azifuna, mwenna muba babbi. Ekintu ekyo tukikole ki? Tukyegiremu ddala musobole okufuna obuweereza obutuufu obw'omuggundu, Uganda yaffe esobole okugenda mu maaso,
abantu baffe bagaggawale naye corruption ku nkomerero ya byonna osanga nti omuntu omu yakoze eki ya benefitinze yekka yafunye ekintu ekyalibadde kigasa constituency yonna, ekintu ekyalibadde kigasa district yonna, ekintu ekyalibadde kigasa eggwanga okukakana nga omuntu omu yekka yaganyuddwamu. Omukulembeze watuukidde okukyogera banange nga kikosezza eggwanga lyaffe Uganda ekimala corruption muze mubi tugukomye era bwolaba omuntu nga yakwereeterezaako kino nakiri mu lope ku police nze mbadde nga nsomesa ba RDC ng'atambula Uganda yonna ng'anwanyisa corruption nembagamba bantu mmwe tulina okwewala office ya president ye office namba emu mu ggwanga lyonna tulina kubeera exemplary tulina kubeera kyakulabirako mu buli kintu kyonna kye tubadde nga tukola ekibba ttaka kikome kubanga ettaka is an asset omuntu kyasobola okwenyumiririzaamu okufuna sente ng'akozesa ettaka lye naye ng'owulira abantu benyigidde mu kibba ttaka abantu bali kubba kino nakiri okugaggawala is a process, it's not a one day thing. Kakati tugumikirize buli kintu kirina obudde bwakyo obulungi ate mu mulembe guno Museveni yagala okubategeeza nti buli muntu alina okugaggawala buli muntu alina okuba ne ssente. President Museveni engabo ey'okulwanyisa obwavu agirumisa amaanyi abiri agamba nti ekimala buli muntu yeetaaga ssente naddala abantu baffe abo betwogerako abakyali mu lugo olwo olw'abaavu betusinga okuteekako amaanyi soogera ku bano bannaggwano abamala okugaggawala edda naye abantu baffe ab'omu byalo abatalina kasente abo betutaddeko amaanyi okulaba nti nabo tukyusa obulamu bwabwe nabo basobole okubeera mu mbeera eyeeyagaza nga balina akasente nga basobola okwetuusaako bye baagala awo wetugenda okuteeka amaanyi n'abaana baffe abava ku masomero kyekiseera ku mulembe guno ogwange ogw'ababalanda nga nze mubaka wammwe owa Budyope West Constituency abaana abawala mulina okusoma abaana abalenzi mulina okusoma ebyokwefumbiza musooke mbireke kubanga buli kintu kirina obudde bwakyo obutuufu waliwo obudde obw'okusoma waliwo obudde obw'okufumbirwa waliwo obudde obw'okukola kakati tulina okusooka ne tugenda nga tuprioritizinga bwe kiba kiseera kya kusoma tubeere kusoma bwe kiba kiseera kiri akola birala tukole ebirala naye as of now saagala kulaba mwana wa P5 saagala kulaba mwana wa P6 saagala kulaba mwana wa P7 kyavudde ku ssomero kubanga ayagala kufumbirwa ekyo kive gyendi nababulira story yange ab'ebusoga mukimanyi aba Budyope West Constituency nti ffe ewaffe taata owange nzaala yali tasomesa mwana muwala era tusomye nga tutandise kufuna ku ssente y'ensonga lwaki mubadde nga muwulira n'ebigambo ebyogerwa abeeyo besijja kwogera nga kugamba basinziira awo ekyo kibe kyakulabirako ewaffe ebusoga.